Mwebali, mwebali lidala kubanga nsonga zino tuzitambuza fena. Zesalina sifu kubanga tempo zimbega tako. Mwabagoberera side yeyo, mwebali nyo mwebali lidala. Waliwo abana mukaga, abafiriddewo mbulaga, kosana wala abatano nebalumizibwa byansuso. Oluvamya lwa bomu okubakuba bino nga bibadde mu district eri eya Adjumani wano mu ggwanga Uganda. Abaana abakubiddwa babadde babeera mu nkambi eyaba abantu abakunganyizibwa nga bakoseddwa ate mpozi entalo kwosa ate mpozi n'ababundabunda eya Maji 2 Refugee Settlement. Bano nga babadde bagenda mu maaso n'okubanga bagenda mu nsiko nga babaako emizannyo gye bazannya. Era bano ne basanga ekintu kye bataategedde ne batandika okubanga ate mpozi bakitema atema okufuna oboolyawo kye bazannyisa. Bagenze okwekanga nga yabadde bomu eno n'ebwatuka netta abaana mukaaga kwosa ate mpozi n'abataano benkugambyeko abakoseddwa ebyensusso. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bitundu bya West Nile, omukyalo oyo SP Josephine Angusha yakakasizza enteekateeka eno era n'akakasa n'okufa kw'abaana abaana n'abalumiziddwa n'akakasa nti batwaliddwa mu malwaliro ag'enjawulo okulanga bafuna obujjanjabi obwannamaddala okusobola okuba nga ate mpozi bawona. Abaana abaafudde bato tufu nga tebanatuuka na myaka gya tiini. Abo bo tunulidde enamba yabwe esinga agamu kumanya aganokoddwayo actual abaafudde specifically kuliko Joseph Otto ono yadde wa myaka mukaaga gyokka bambi kitalo nnyo. James Drago myaka 9 ono naye bw'atyo asudde okubanga alugulamu obulamu. Kwabaddeko Emmanuel Duku myaka 7 nga kuliko Isaac Amaluma myaka 11 kwosa ate mpozi ne Thomas Mariko Thomas Edema miaka 10 ne Justin Mandre miaka 14 juka. Bibasodo kubanga tempo zibo katonda tiaba soyosa kubanga walu simatuka. Chitalo nye chaba nabano abatanu nabo abasodo kubanga tempo zibaona na yenga bali bobi kuliko Jonathan Wani kuliko James Abao nabalala. Abasodo kubanga bao nechi ya mbila chuna yenga na bobe itaga sala. Olwebi vune obuundu kwa sate mpozi nobulumi. Weba itamu mkasera kano. Nobu janja weba funa. Bubasoso kubanga bafu neche tisinga. Obo kuona njege eno. Binone bitundu bieno. Adjumani kwa sane bitundu webie ngurueyo. Eda bakubiliza nyaba ntu wabela yo. Okubela abe gendeliza. Walu nabana abaino muze gokulo nda scrap. Monsiko. Mubisozi-sozi, mubibida-bida, nti osolo kugwa kuchintu kyotategeera bulungi gwe n'okituwala olw'okuba kiwuma ojja kwekanga olonze bomu obanga olonze ekintu eky'obulabe wabula tojja kitegeera olw'ensonga tokimanyi. So baga nti babere beegendereza nnyo mu nteekateeka eno. Jjukira nti ebitundu bino bye bisinga okubanga byakosebwa entalo ez'omu mpembe Joseph Kony ebbanga lyamala ng'alwana mu myaka gy'ekinaana paka 9 ate mpozi paka yawangula okubanga asese tuko okweyongerayo. Naye nga bitundu bino olw'okuba nti abayeekera baabikozesa nnyo kwosa ate mpozi si bayeekera bokka n'abasirikale aba UPDF nti oboolyawo baasuula ebintu eby'enjawulo baagwibwako ebintu eby'enjawulo baawulibwako ebintu eby'enjawulo nti osobola n'okugwa ku kiso, osobola okugwa ku mundu, osobola okugwa ku bomu, osobola okugwa ku grenade n'ebirala bingi nnyo byenza okugwa ate ng'ate mpozi ogwako naddala ebikozesebwa amagye oba ebintu ebyokulwanyisa. So mu mbeera eyo bakubirizanya abantu okubeera abeegendereza ate tekiri ngulu yokka nti ne wano waffe wano nti bantu bangi bakozesa ebifo eby'enjawulo okubanga bakolerayo ebintu eby'enjawulo kale gw'ojjagenda ogambe nti biri eri ngulu so nga naawe gwe omwana wa wano alonda scrap naddala abaana abalonda scrap manyi kati bayiga okulonda scrap balonda ebikebe ebya balonda plastic balonda obuchupa balonda ebintu eby'enjawulo nga babitwala mu bantu ab'enjawulo okubanga babifunamu ssente. So mubeere beegendereza nnyo ekintu kyotategeera bulungi kiweekengedde kiviire woba tosobodde kubanga okiroopa kiviire kozi oyinza obutamanya kiyinza kuvaamu wabula ate obanga mutuufu olina obusobozi kiteeke mu bantu oba kiroope mbe bubiyinza oba mbe kikwatako kubanga tomanya kiyinza kubanga kiddiira. So bambi abe abaana abasudde okubanga bafa kitalo nnyo eri bazadde baabwe kitalo nnyo eri abantu baabwe kitalo nnyo eri ab'enkambi eno
n'abantu abalala b'enjawulo abakwatibwako ensonga eno. So nga tene gwanga kubanga ebintu ng'ekyo ekibanga tekisse abaana nga tewali mbeera ya lutalo, tewali mbeera ya kulumbibwa, ate ekyo nakyo munaye kiba kirala. So y'embeera eyabadde mu Adjumani, tusaba ate embeera eyo Katonda eme kubanga agikomyawo mu ggwanga Uganda ey'entalo, kosa ate mpozi n'ebintu ebifaanyiza bwe bityo. Mwebali nnyo kubanga mugoberera, nze Salina Sifu.